Ovulamos de kubula ssente. Ah. Okisenge n'ekyo. Ebintu byonna osobola okubigula, ebintu byonna osobola okugula amataka n'ogoba abantu ku mataka, osobola okugula ebifo, osobola okujooga. Naye ekigambo obulamu tusobola kubugula. Era ekiseera kituuka n'ova mu bulamu obwo n'ofa ebintu byonna n'obireka kubanga waliwo ky'otasobola kugula. Bwe bulamu. Byonna osobola okukola effujjo n'oyagala abakyala abangi. N'okola effujjo n'ogula ebibanja n'ogoba abantu n'okola effujjo n'ojooga abantu n'okola buli kimu abamu ne mubatta n'obatta. Naye ekigambo bulamu kituuka ekiseera ekikuggibwako nga tosobola yadde okukisasula. Tuli mu Zabbuli essuula eya 49. Tuli ku lunyiriri olw'omunaana. Kankuddiremu katono ku lw'omukaaga. Olw'omukaaga batugambye nti abantu beesiga obugagga bwabwe. Beenyumiriza mu bintu ebingi bye balina. Olw'omusanvu, ddala ddala tewali muntu ayinza kununula bulamu bwa munne. Newankubadde balina obugagga bungi n'ebintu bingi, naye tewali n'omu ku bagagga abo era balina ebintu ebingi asobola okununula obulamu bwa munne oba okusasulira obulamu bwa munne. Lwaki? Obulamu tebusobola kugulwa bugagga oba bintu bingi. Batugambye nti wadde okwenunula okuva eri Katonda, Katonda waba asazeewo nti gwe oteekeddwa kufa oba kuva mu bulamu buno bwe tulimu. Tosobola kwenunula newankubadde oli mugagga otya, tosobola kusasulira muntu mulala kusigaza bulamu. Ate era naawe kennyini tosobola kwesasulira kubanga ezo ssente z'obugagga bwo tebusobola kugula bulamu. So ebintu by'ensi bitumalira mu bwereere. Ebintu by'ensi bitumalira mu bwereere. Ebibanja, amamotoka, ebiki, amayumba, ssente byonna bitumalira mu bwereere. Sigambye nti tokola, kola, ba nabyo. Naye ebintu ebyo mwana wattu tebikutwaza mu ggeyeena. Era tebikumalaamu, tebifuga omutima gwe n'olowooza nti kofunye obugagga oba kofunye ebintu ebingi nti ogenda kuba ne control ku buli kimu. Ebimu osobola okuba ne control ku byo, naye ekigambo bulamu toba na control ku bwo. Ne buba mugagga afaanana atya? Obulamu bwo bwasigala nga Katonda yabuvunaanyizibwako. Osobola okusasulira byonna naye obulamu tosobola kubusasulira. Okitegedde? Katulabe ogw'omunaana. Kubanga omuwendo ogununula obulamu munene nnyo, tewali n'omu agusobola. Omuwendo ogununula obulamu munene nnyo, tewali agusobola. Lwaki ayogera bw'atyo? Kubanga wali waggulu akugambye okuva ku lw'omukaaga musanvu nti abalina obugagga babulina n'ebintu ebingi babirina, naye tewali asobola kusasulira bulamu bwa muntu munne abeere omulamu. Naye kennyini tasobola kwesasulira kubanga omuwendo munene nnyo nnyini ddala tosobola kugusasula. Obulamu si bwa ssente. Obulamu tebugula ssente. Okisengedde ekyo. Ebintu byonna osobola okubigula, ebintu byonna osobola okugula amataka n'ogoba abantu ku mataka, osobola okugula ebifo, osobola okujooga. Naye ekigambo obulamu tusobola kubugula. Era ekiseera kituuka n'ova mu bulamu obwo n'ofa
ebintu byonna n'obireka kubanga waliwo kyotasobola kugula bwe bulamu. Byonna osobola okukola effujjo n'oyagala abakyala abangi, n'okola effujjo n'ogula ebibanja n'ogoba abantu, n'okola effujjo n'ojooga abantu, n'okola buli kimu abamu ne mubatta n'obatta, naye ekigambo bulamu kituuka ekiseera ne kikuggibwako nga tosobola yadde okukisasula.